Okay, Twistalk ya YouTube channel kwoli kogenda maaso n'okuba nti ate ofuna buli mawulire agakwatagana ku ba celebrities baffe waneno mu ggwanga lyattu Uganda. Olunaku olwaleero Rema Namakula alabiseeko ne Dr. Hamza babadde bagenza Hamza abadde awerekeddeko Rema kuba nti ate agenda mu ddwaliro ku Antinental. Omanyi ebiseera ebisinga abakyala ab'embuto bagenda mu kubakebera check up biki okulaba nti obwa baby muli munda ali mu mbeera ki ali steady. So Rema Namakula alabiseeko ne bbaawe Hamza nga bw'obalaba awo nga bagenze okuba nti ate bagenda mu ddwaliro. Bw'obalaba awo babadde baakabava mu ddwaliro Rema n'asalawo akwateka vidiyo alumyemuko. Omanyi Rema ye mukyala asinga okukola ebintu ebiruma waneeno ebiruma abayaaye wano ku Ssemazinga Africa. Kankitwale bwe nti kubanga ajjukira essaawa eno kapa yeesuubira mwana era wenjogerera kati Rema ali mu lubuto era nga lwa myezi 6 lwa Dr. Hamza era kapa eno essaawa yonna esuubira omwana. Ndowooza bafaani omwana ono tukatumutwale nti wabawagizi ba Rema kubanga be basinga okuba nti ate bamwagala n'okusinga ndowooza Hamza. Nga babanja Rema omwana so kyamaze ne kituukirira Rema essaawa yonna asuubira lubuto era babadde bavaako awo mu Antinental n'agamba nti owaaye kansooke nkwate ka vidiyo nnomyemuko andage olulenzi lwange natekamu awo n'obutimatima nga bw'obulaba abadde nga kibebi Rema abadde ng'ekyana ekito nga bamuwa embejja nga bw'omulaba awo bw'anyigako ne ku liiso bwe yeebakamu awujjaddemukko naye nga amawulire gano gonna ogusanga waneeno ku Twistalk ogenda mu maaso n'okuba nti ate osubscribinga so okuba nga tugenda mu maaso tukikuba. Mbagala nnyo mbeere bulungi mweraba.